yali zasindikibwa drone zaali satu ogenza kukudisa air defense za Israeli wakati mukugeza kukongera kuingira munda nenga manyi obagenda emu drone baji sindika ngekute mukitundu mukibuga kyabayita Haifa awulize kiri mu mambuka gwangala Israeli drone endale yokubiri neolekera akabuga kyabayita aka ne drone endale yokusatu neolekera enagaria wabulanga tajeti yali akuba awuliriza okumpi ne Golan Heights mukambi ya manyi yali egenda okusindikibwa mudwaniro maserengeta gwangala ya Lebanon okuongera okutandika okukola ennumba ez'amaanyi kuba Hezbollah awuliza mu kitundu ekyo drone yenu eina technology kigambibwa ndi technology wayo ajjako na zaako ndi esobola bulungi nnyo okuwunyiriza n'okola kyagala kyonna esobola okutambulira wansi wakati ne waggulu olwo ne kiwuddisa lada zino okwongera okulaba nga ddala zisobola okubeererako ddala Israeli yategeera bulungi nnyo nti waliwo drone ezingidde munda mu ggwanga zaali satu n'esiteeka ennyonyi mu bbanga emu ennyonyi n'egikuba yonna n'egisaanyawo eno eyokubiri n'ejjako olwo lada n'egisaako siginu ataka nejako olunu ne baluza nti osange nyonyi jikubide mubanga nenga tejukubye yatuka auliza ku kizimbe kubanga bajasema na abafa bali mu rumu nga rumu bali mukulya mmere nga bamaze okugeraganya ne chief of staff maje iranga bamaze okukola enteekateeka zonna ezibasibula okwolekera eddwaniro masengeta ga Lebanon okulinga okukola ebikwekweto ebyannamaddala bani bamaze okutendekebwa ku levo ne ku mutindo gw'amaanyi ogwa levo y'oba komando okukakasa nti kye bagenda okukola kyekyo ky'amaanyi era kino awuliriza nekikolebwa duloni bajeeka ng'emaze okuyingira mu luumu munda ng'evudde mu kasuula k'ekizimbe n'esobola okuwabika era n'ebagwamu wakati mukulu gwe bayita Daniel Hagari ye mwogezi w'amagye ga Israeli annyonnyola agamba nti singa abajaasi abamu baali teba bonna baliridde kumwe emmere kyandibadde kibi nnyo okusinga kino ekyaliwo agambye nti abajaasi babi bano abamu baali bamaze okulya emmere nga bafulumiwa bweru bwebula bano abaali bali emmere bandi basigaddewo batonotono ky'ova olaba nti baana be baafa n'abala basukka ekikumi ne bagenda ku bisago eby'amaanyi ddala naye ndi singa bonna baali we bali kyandibadde kibi nnyo ekyasinze okutiisa Israeli kwe kumanda drone yenu yawuddisa etya lada ne zitagiraba ekyo kye kisooka ekyokubiri nga beebuuza lwaki buno obugombe obulabula obubeera ku buli wantu wonna tebwavuga bonna tebwavuga n'akamu ndi embeera yonna yaliwo ku kizimbe ekyo yali eraga nti tewaliwo bulabe bwonna buli mu bbanga oba bulabe bwonna busemberedde kubatuukako addala mu kitundu ekyo kyennyini awuliriza munda mu ggwanga la Israeli wewali okuta okw'amaanyi nga bagamba nti buli drone yonna eyingira mu airspace y'eggwanga lya Israeli drone awuliriza zigenda maaso okwongera okulaba nga buli drone yonna eyingira mu airspace y'eggwanga lya Israeli wabawo okulabulwa okwennama ddala okukolebwa era abantu ne beesigula ne baddukira wansi musigo down nagamba drone enu eyakoze obulumbaganyi awuliriza tewaali kulabulwa kwonna wadde nga n'ekizimbe kwe bali kyaliko obugombe obulabula omulabe yenna abaatuuse bonna tebwavuga Air defense tezagiraba okujjako air defense emu ekika kya Iron Dome yalaba drone yenu nga yakayingira wabula mu bbanga mwali mwennyonyi ndi mu bbanga ennyonyi enu yalagibwa ya kika kya F-15 ekube drone yenu egisanyeewo kubanga bali bagiri mu bbanga ngejja wabula ennyonyi enu byakuba yakuba drone endala ne balowooza ndi ennyonyi enu drone egikubye Lada byaddamu okwetegereza mu bwengula nga tewali kyonna kyerabamu wadde ekigenda maaso okwongera okutambula wakati mu byonna ebyali bitambula ne balawuzwa nti osange ebbanga n'obwengula buli seefu ne beekanga nga obulumbaganyi buno mumaze okutuuka mu kifo kino kyennyini munafawuliriza mu kutya kuno okw'amaanyi balaga ndi osange wandibawo tekinologi omulala n'enkola endala yonna eyinza okulemesa Amerika n'ezuula n'egamba nti air defense Israeli teyisyasobola kutuukagana ne teknolojia wa drone Iran ezabikanga yazisindikide aba Hezbollah zibakozesa mu kaseera kano okwongera okulaba nga batugomya eggwanga lya Israeli mu lutalo olukyatambula mu kifo ekyo wonna awuliriza okwongera okulaba nga bwe bigenda maaso okwongera
okutambula wakati mulichimu. Israeli egamenti amajiga ya gokotaka wadebecha ino kusomozebo kwa manye andi bulikasera awuliriza bulikasera Obulumbaganyi buva kubuliruda okongera okudda munafe kurudo lala. Ilabu watu prime minister guangala Israeli gubaita Benjamin Netanyahu miyamada ugera ko eliaba jasema nubambi ya balumizidua. Ya gambi na gama ndi urutalu retuli murunu rucha atambula ilana alabu laba nasi wa Israeli na magama ndi katituli wakati mubuzibu wa manye ilamu liinde mubisele vyo masu vya kazige zigibye njini ibena madala kunsonga zonanga buzigenda nga azongera okutambula. Israeli nera ira negama teja kukundo keja genda nga rumbe mfozo na eze guanga awuliriza elia elia eze chivina cha eze chivina awuliriza echa eze bola mulebanu okongera okuzisanyawo wakati mubimfobe na munafe nga bitambula.